Tubaniriza mwena ezikalero nga tugenda okulya emmere yaffe ey'omwoyo nga bulijjo mukama abawa omukisa. Kale katusooka tusabe. Taata ow'ekisa, tukwebaza mukama olunaku olwaleero kubanga tuli wano olw'ekisa kyo mukama. Sifa abasinga okukola obulungi naye tuleseewo olw'ekisa kyo. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa kubanga bangi abafudde era bangi abali ku bitanda naye ffe tukyaliwo mukama, otuleseewo nga tukyasa omukka ogw'obulamu. Tusabaye mukama taata nga tugenda okuwulira ekigambo kino, omwoyo watuyambe tusobole okuyiga okutegeera kitambulire mu bulamu bwaffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Tusabye n'okukkiriza mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. Amiina. Basebo n'abanyabo, tubaaniriza akawungeezi ka leero. Tugenda kuwulira ekigambo kya Katonda era mbasaba kibakole bulungi mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale katusooke tuwulire ku buyimba buno nga tulinda ekigambo kya Katonda. Batweteekateeka emyoyo gyaffe, omanye ekigambo kya Katonda kino kyo mmere ya mwoyo era nga bwe ntera okubagamba bulijjo. Omwoyo tegulya kawunga, tegulya mandaazi, tegulya bijanjaalo, tegulya nkoko, wabula gulya kigambo kya Katonda. Kale katweyongere okuwuliriza. Mukama yeebazibwe. Amina. Aweebwe ekitiibwa Yesu. Olunaku lwaleero twagala okwogerako ku mutwe gw'ekigambo nti ekikwatagana n'enjogera yaffe. Mukama yeebazibwe. Omanyi Katonda ono atwagala nnyo. Katonda waffe yatutonda n'atuteeka mu nsi. Mumanyi tayagala ffe okubonaabona. Katonda ayagala tubeere mu nsi muno nga tutambula era nga tukola emirimu era nga tulina enkolagana ennungi ne bannaffe be tubeera nabo. Mukama yeebazibwe. Amina. Kaakati ekigambo kino njagala tugenda kusoma ekitabo kye bayita Abefeso. Abefeso ensula ya kuna. Gwalina Bayibuli oyinza okubikulayo n'osomako nange. Ngenda kusoma mu Bayibuli eno ya Luganda. Abefeso ensula nya. Tujja kutandika.
tutandikira kulunyiriri lwa 25 awewe kitiwa Yesu olunyiriri lwa 25 tujja kusoma tukirire tumalirize no lwa 3 mobiri kansome yange yoluganda egamba bweti kale mwambule obulimba mwambuleki twambule obulimba Katonda tayagala kulimba Katonda ayagala twogere mazima bw'oteesa n'omuntu ekigambo kyetaaga kituukirire nga bwemuteeseza kale mwambule obulimba mwogere amazima buli muntu ne munne kubanga tuli bitundu bya bannaffe feka na feka musungu walenga sote mwonoonanga enjuba eremenga okugwa ku busungu bwammwe temu wanga banga setani eyabbanga aleme nga okubba nate naye waakiri afubenga okukola ebirungi n'emikono gye alyoke abeerenga n'ekyokumuwa eyeetaaga buli kigambo ekivundu kiremenga okuvanga mukamwa kamwe naye ekirungi bwe kinaabangawo olw'okuzimba omuntu nga bwe yeetaaga abawulira kibawenga ekisa so temuwanga temunakuwaza mwoyo mutukuvu owa Katonda eyabateekako okubeera eyabateekako akabonero okutuusa olunaku olw'okununulibwa okukaawa kwonna n'obusungu n'obukambwe n'okukaayana n'okuvuma bibavengako awamu n'ettima lyonna era mubeerenga n'obulungi mwekana mekka abakwatirwa ekisa nga mutusonyiwagananga era nga Katonda bwe yabasonyiwa mu Kristo Yesu mukama yeebazibwe ebigambo ebyo biva mu Bayibuli ekitabo ekitukuvu Bayibuli etugambye twambule obulimba twogerenga amazima buli muntu ne munne ete Katonda kye yeetaaga Katonda tayagala kulimba Bayibuli egambye nti buli kigambo ekivundu tekivanga mu kamwa kammwe n'olowooza lwaki ekiyise kivundu okyogera ne kiwunyira abantu buli muntu naye obuuza n'agamba owulire kyayogedde owulire kyayogedde ekyo mukama yeebazibwe ebigambo ebibi Katonda tabyagala kuva mu kamwa kaffe kyetaaga ekigambo okukyogera nga n'akiwulira kimuwa ekisa kimuwa obulamu kimuwa amagezi kimuwa okweyongerayo kimuwa okukulaakulana naye nga tekiruma mbagamba bulijjo wano nti obulamu bwaffe bulimu ebitundu bibiri tulina obulamu obw'omubiri ne tubeera n'obulamu obw'omwoyo oli omuntu ow'omunda gweŋŋambye nti talya mandaazi oba nkoko kaakati ekigambo kino bw'okyogera nga kibi Katonda ky'atayagala kyeŋŋambye omuntu oli ow'omunda akosebwa omuntu oli ow'omunda awulira obulumi wuliriza sekuze lwaki oyinza okugamba omuntu ekigambo n'akawaga amaziga n'agwa mu maziga n'atandika okukaaba kyokka nga tomukubye muggo tomutemye jambiya tomusaze kiso naye n'akaaba lwaki akaaba olw'ensonga ekigambo ky'oyogedde kigambo si kya bulamu kigambo kiruma kiruma oli omuntu ow'omunda tekiruma mubiri guno wabula kiruma oli ow'omunda kyova olaba omuntu atandika okukaaba okiraba kati ebigambo ng'ebyo ebiruma ebinyiiza Bayibuli egambye nti bw'omusunguwalanga temwonoonanga tetugaanye tefena abantu twatondebwa nga tulina obusungu omuntu anyiiga omuntu yena anyiiga era nange enyiiga tolowooza nti nze sinyiiga naye Bayibuli egambye nti wabeerangawo ekikunyiizizza yanguwa mangu osonyiwe kwegamba enjuba ereme kuva eno kugwa eno ng'okyali munyiivu bw'oba oyagala okukyeyambulako amangu
omuntu wakunyiza nga musanyirirewo mangu. Ate temukuza ekigambo ekibadde ekitono ne mutuuka ate ne mulwana ne mwekuba ne mwetema wabula awo muba mwonoonye. Bayibuli kyegambye nti musunguwalenga naye temwonoonanga. Muyinza okuba abantu nga muli bafumbo waka naye akantu nga kabadde kasini bwe kati ne kagejja ne kagejja ne kakula okugenda okwesanga nga amaka gasasisi nga gakutuseemu. Ebitirira byebyo musanga ku mawulire nga abafumbo baagize bwe bati babadde bwe bati ng'obalaba ng'ebintu tebyagenze bulungi naye nga biva ku ki? Obutasonyiwagana kwegamba obutafuga busungu. Obusungu babufuga. Tekyetaaga obusungu bukufuge. Kyetaaga oyige okufuga kye bayita obusungu. Buli muntu yenayina eyazaalibwa mu nsi muno alina obusungu. Naye lwaki tetufaanagana mu nneeyisa? Abamu batuta obuvunaanyizibwa okufuga obusungu. Mukama yeebazibwe. Amina. Ekigambo bwe kiba nga si kya bulamu kikuleetera okubulwa emirembe mu nsi muno. Ekigambo kya Katonda kye kirimu obulamu, kye kirimu okukulaakulana mu mwoyo, ate nga Bayibuli egamba nti tukisobola okubeera obulungi mu bulamu buno na mu buli obugenda okujja. Kubanga ne mu nsi muno kikuwa emirembe. Basabe na banyabo, ekigambo oyinza okyogera ne kikugobya ku mulimu gy'okola. Mukama yeebazibwe. Ekigambo oyinza okyogera ne kikuleetera ebizibu ne bano. Oyinza okyogera ne bakutwala mu kkomera ne bakusiba. Yayogedde ebyakalebule. Mukama yeebazibwe. Amina. Ekigambo kyetaagisa okukyegenderezaako. Bigambo ki by'okozesa? Kugamba Katonda waffe tayagala tubeere mu kubonaabona, ayagala tubeere bulungi, ayagala tubeere n'emikwano. Ekigambo ekibi kisobola okutta omukwano ne gufa. Mubadde muli ba mukwano bulungi naye ebigambo ne bikuleetera ebizibu. Emikwano ne gifa ne mwawukana olw'ebigambo ebitali birungi. Mukama yeebazibwe. Amina. Katonda ayagala tutereeza enjogera zaffe era Katonda ayagala tubeere nga twesigaye. Asaba omwoyo wa Mukama asobole okutuwa amaanyi, asobole okutuwa amagezi okusobola okwegendereza mu bigambo bye tukozesa mu nsi muno. Haleluya. Amina. Ekigambo kya Katonda kye kiwa obulamu. Yokaana esula mukaaga olunyiri lwa 63 Yesu yagamba ti ekigambo kye mbagambye gwe mwoyo era bwe bulamu. Ekigambo kya Katonda kye kiwa obulamu. Ekigambo kya Katonda kikutaasa ebizibu bingi mu nsi muno. Era bw'obanga osazeewo okukigoberera mwe muva amagezi, Bayibuli bw'egamba. Bayibuli abantu beeyogerako nti bagezi. Bayibuli egamba nti beebo abagoberera ekigambo kya Katonda. Be bantu ababalibwa nga b'amagezi. Yesu yakyogerako mu nsula ey'omusanvu mu kitabo kya Matayo. N'agamba, buli muntu awulira ebigambo byange n'abiteeka mu nkola alifaananyizibwa omusajja w'amagezi eyazimba ennyumba ye ku lwazi. Nti ennyumba eyo enkuba yatonnya, kibuyaga n'akunta, mukoka n'akulukuta, byonna ne bikuba enju eyo naye teyagwa. Lwaki? Kubanga yazimbibwa ku lwazi. Haleluya. Amina. Ne wabeerawo omusajja omulala eyazimba ennyumba ye ku musenyu. Bayibuli egamba nti enkuba yajja n'ekuba n'etonnya, kibuyaga n'akunta, mukoka n'akulukuta. Bayibuli egamba nti enju eyo yagwa, nti n'okugwa kwayo kwali kunene. Lwaki? Kubanga yagizimba teyagizimba na magezi. Yagwa. Bayibuli egamba nti omuntu awulira ekigambo kya Katonda n'akiteeka mu nkola
Awazi ndiye kumazi. Ekigambo kya Katonda lwazi. Kubanga bizibu bya munsi muno bwe ne bikunyeenya tebisobola kukosoola. Naye bikukuba naye bikuzeeno naye bikuzeeno tosobola kugwa olw'okubanga wazimbibwa ku lwazi. Era Bayibuli geyita amagezi.